buli obudde obw'okuwenja akalulu k'abeegwanyiza obukulembeze ku mitendera gyonna lwe katuuka mu Uganda waze wabaawo okulwanagana n'okukola effujjo naddala wakati w'abawagizi b'abeesimbyewo ko n'abakuumaddembe. Ne mu kakuyege w'okulonda kuno okwa 2026 waze wabaawo obuvuyo gamba ng'ekiruhura abawagizi ba NRM gye balwanira n'aba NUP Embarara Lira n'Arua poliisi gye yakwatira abawagizi ba NUP abawerako nga kw'ogassa n'okukuba omukka ogubalagala. Okutangira embeera okusajjuka abakulu mu kakiiko akataba enzikiriza ez'enjawulo mu ggwanga aka Inter-Religious Council of Uganda bavumiridde enkola ng'eno gye bagamba nti singa tekoma kiyinza okuleeta emitawaana mu kulonda okujja. Bino bibadde mu bubaka bwa ssentebe w'akakiiko kano era ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stephen Kazimba Mugalu obusomeddwa mu Senior Charles Kasibante. Twagala okusaba nga abakulembeze b'eddiini bonna bekikwatako okuba nti baba beegendereza ate beewala obutaba benkanya okuba ab'amazima n'okugoberera ssemateeka waffe. Bano bagamba nti okulonda bwe kuba nga kwakuba kwa mazima n'obwenkanya waliwo ebirina okuteekebwa mu nkola gamba ng'abakuumaddembe okumanya bwe bakoma nga bakola emirimu gyabwe so nga ne bannabyabufuzi nabo balina okumanya ensalo zaabwe. Baleme kukozesa lulimi lufuma balala oba okubajolonga. Babe bulijjo nga be bavuganya babateekamu ekitiibwa ebirowoozo byabwe ate nga bulijjo bayimiriddewo nga bamanyi nti balina okuweereza eggwanga. Ng'oggyeko bino bagamba nti ne bannamawulire balina okulekebwa okwetaaya so si kubakuba ku nsolobotto nga baliko bye boogedde oba okuwandiikako. Weebwe eddembe lyabwe eri baweebwa ssemateeka okusobola okuwa amawulire wonna we bali ate mu ebyo bigenda maaso mu campaigns zonna. Bano basabye buli alina kyateekeddwa okukola mu kakuyege ono okukikola mu bwesimbu olwo Uganda eryoke esuubire ebinaava mu kubala obululu okubaamu ensa. Electoral Commission ffe tulina okugiyamba okubeera nga esobola okuyimirira tugizeemu amaanyi n'okugiwulopera naddala ebintu ebiba bikoze bitya ebibaddewo naddala media. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV Akawungezi.